Abayizi basomero lya Budo SS nga bali wamu ne kakensa mu kuwandiika ennyimba ennyuvu Paul Saka banjulidde akulira Bukedde TV 1 Semeyi we Sali n'avunaanyizibwa ku mawulire agasanyusa era agawomuza ebirowoozo olupapula lwa Bukedde Samuel Kasirye oluyimba lwe baayiza ng'ekirabo eri olupapula lwa Bukedde nga olulujagulizaako okuweza emyaka 2 bukyanga lutandikibwawo nga luweeza bannayuganda n'obwesimbu. Ekigambo ekyokuba nti nze nalondeddwa okuya oluyimba lwa Bukedde ngutwala nga mukisa munene ne mpulira okwenyumiriza Bukedde okunteekamu obwesige ate ne bangamba bugambe nti yiyo oluyimba ne batannondoola nti omala okuwandiika ebigambo bireetwa ntubisomemu naye ne bagamba nti gwe tukwesiga bwesizi bwe tugamba nti kola omulimu tukkiza ogenda kukola mulimu mulungi kati obwesige bwe banteekamu obwo nange nafunvubyo ne ngamba nti erwanira ku bukeekuuka ejjembe ne nsalawo nkola oluyimba nga ndowooza nti lulungi era bwenonatuuka ku mpewo banawulire engeri gye lubwatuka. Abayizi bano basangiddwa ku ssomero lyabwe bayimbye oluyimba oluwedde okuteekebwa katambi nga lulaga ebirungi by'otasanye kusubwa mu lupapula lwa Bukedde Bukedde FM Radio embuutikizi wamu ne Bukedde TV ey'omuntu wa bulijjo. Oluyimba luno abayizi bakyoleka ndine katikkiro kya hospita Mayiga yakuonera mu Budo Bukedde famire ng'asinzira ku mpeereza ey'omugundu eri bannayuganda. Wesali ne Kasiri abadde basanyufu ebyensuso babuuza ku bayizi bano n'omutendesi waabwe Saka era ne babasiima olw'okwagala Bukedde. Omuwandiisi era omutendesi w'oluyimba luno Paul Saka ategeezezza nti akonyeko bukonyi ku birungi ebiri mu lupapula lwa Bukedde wabula nga singa abadde wakubimalayo kyantutta obudde bungi. Wano weyebaliza batwala Bukedde famire olw'omulimu amatendo gwe bakola. Papula okutuzimbira TV ya Bukedde anti ya TV ya Bukedde atera nayo byagenda okukakkana ng'ateera TV ya Bukedde ateera nga yerabirwako endala zonna n'endala zaaliwo naye Bukedde TV bwe yajja neryoka efuuka nefuukira bannewaza ekizibu ng'omwana aloga nnyina. Bukedde TV nene nnyo, Bukedde TV yamaanyi nnyo. Bwe tubafe amasomero agakuba music ennyimba zo bitakuba ku Bukedde TV omanyete wali waziraba babereba n'abayimbi basekinnoomu. Bukedde TV bwe tukuba nnyimba zo era manya oli ku bibyo kwegamba Bukedde TV eyina ekirungo kyonna. Joseph Setimba ne Herbert Kavuma be bakusakide gulye lino ku lwa Bukedde TV 1.